Mbaniriza ku channel yange nate. Leero recipe yaffe egenda kubeera ya pumpkin layered chapatis nazikoze nga za square naye ziri so soft nga bwoti bwogiraba. Ngenda kubeera nga mbalaga ne batya osobola okubeera nga ozitereka n'obeera ng'ozirya mu Ramadhan eno ku ddaaku ne famire yo ne zikutwaliriza okumala ng'ennaku 4 ku wiiki nnamba. So kusaba osubscribinga tanaba kubanga osubscribinga, likinga video and leave a comment below. Beera nga ofuna ensujju ennungi, ensujju ng'erina kkala ennungi era ekika ky'ensujju ezo ziba ziwooma ng'eno bwoti bw'ogiraba nti kkala yaayo nkwafu ate nayo kennyini ebeera ewooma. Kino kikuyamba okubeera nti oggyayo chapati nga ziyina kkala bulungi nnyo eno ey'ensujju eno eya orange ate era ne chapati n'ebeera ng'ewooma bulungi nnyo. Buli lw'okozesa ensujju etali nnungi kiba kitegeeza ne results z'ogenda okufuna zigenda kwawukanira ddala. So oluvannyuma ng'omaze okubeera ng'ogiggyamu obusigo, funa entamu obeere ng'ogifumba. Oli wa ddembe okubeera nga ogisitiiminga bulungi nnyo oba togifumbye mu ngeri eno paka ng'eri soft, naye eky'okugitokosa kino kikuyamba okubeera nti evaayo ng'eri so soft bulungi nnyo era ogireeta ekyalimuko ku mazzi. Oluvannyuma ng'eri soft beera ng'odraininga amazzi gateeke wabbali, oyinza ogeetaaga obeere nga ogireka ekuulinge. Bw'oba olaba ng'emaze okukuulinga bulungi nga tekyayokya nnyo, tandika okubeera nga you scoop osobole okubeera ng'ogiggya ku kikuta. Tugyetaaga ensujju eno ebeere ng'eri soft bulungi nnyo nti otuuke okubeera ng'ogicrushinga nga tesigalamu mpulunguse ezo ennene, because we zisigalamu zijja kuyuza ddo nga oli mu kubeera ng'oroolinga chapati zino. So nakozesezza akasengejja kano okumakinga sure nti nno ensujju eno evaayo ng'eri fine bulungi nnyo nga teriimu mpulunguse yonna, ng'eri soft bulungi nnyo nga teriimu buwuziwuzi na kintu kirala kyonna. Era osobola okubeera ng'osalawo n'obeera ng'ogikubako mu blender n'obeera ng'agiblendingamu a little bit nga bwe tutera okugigota ng'olinganga akola emmere y'omwana, nti evaayo ng'eri so soft, ng'eri so smooth bulungi nnyo. Era singa waba wakozesezza ensujju nga eyabadde hard a little bit, osobola okubeera ng'okozesa amazzi mu kubeera ng'ogiblendinga oba mu kubeera ng'ogicrushinga paka wevaayo nga bwoti bw'ogiraba. Kino kigenda kubeera nga kituyamba okubeera nga chapati zaffe neddo evaayo ng'eri so soft bulungi nnyo. Oluvannyuma beera ng'okozesa eggi, lino nali adinzeemu but osobola okubeera ng'olireka oba obadde tolyagadde. Then beera ng'ogattamu half tablespoon y'omunnyo. Kirungi nnyo chapati nebeera ng'enoza omunnyo naddala gwe abanga ogenda girya buli nga togenda giriirako nva. Then beera ng'otabula, oluvannyuma nga buli kimu kyonna kyetabudde bulungi tugenda kubeera nga kati tu-adingamu eŋŋaano. Nakoze ebikopo 2 naye natandise okubeera nga mbi-adingamu kitono kitono nga bwe ngenda ntabula, because osobola ku-adingamu eŋŋaano ennyingi ate ng'ensujju teriiwo yakubeera nga oyongeramu. So kiba beta n'obeera ng'ogenda adingamu ntono ntono eŋŋaano nga bw'otabula bw'okanda paka nga olabya nti ddo eri soft bulungi nnyo nga yeekutte bulungi nnyo. Mu recipe eno tetukozesa amazzi because ensujju already ebeera egonda, so kati ensujju eyo yebanga etukolera ng'amazzi, era ne mu adingamu lino eggi kiriyamba okubeera ng'ogattiseeko ku bye twandiyise wet ingredients z'oba ogenda okubeera ng'okozesa mu chapati zino. Genda maaso obeere nga okanda bulungi nnyo eŋŋaano paka ng'eri soft. Mu bimu ku bireetera okubeera nga chapati ogikola nevaayo ng'eri soft bulungi nnyo kitandikira ddala ku ingredients z'oba okozesezza, omakinga sure nti ingredients z'okozesezza either ziri at room temperature oba ziri warm, like nga ziri warm, we gaba mazzi gabeere warm oba okozesezza amata gabeere warm. Kati muno mu nsujju already ebeera eri warm bulungi nnyo. N'ekirala okumakinga sure nti okozesa ku ngeri ya butter instead of oil, nakyo kino kiyinza okuyamba kuba osobola okulaba nti wano na-adinzeemu prestige ne ngenda mu maaso okubeera nga nkanda. N'ekirala nti omakinga sure nti ddo otuuka okubeera nga eri ready ng'eri soft bulungi nnyo ng'egonda yo nga yo. Kino kikuyamba okubeera nti wali w'ona-adingiramu eŋŋaano endala
do already eba eri soft, so wo addingamu eŋŋano endala ate tegikalubya bukalubya. So genda maaso obeere nga okanda eŋŋano eno paka ng'olaba nti eri soft bulungi nnyo. Osobola okusalawo n'obeera ng'okozesezza muzigo instead of prestige eriggwata mwina. Then eŋŋano ng'olaba nti eri ready, eri so soft, tekyakwatira ku ngalo, beera ng'ogibikkako ogireke resting okumala eddakiika 3. Ntera gitereka mu oven wansi nga oven teriiko. Then oluvannyuma lw'eddakiika 3 ngenda kubeera nga ntabula butto n'eŋŋano. Bino ngenda kubeera nga mbikozesa mu kukola layers mu chapati zino. Waliwo engeri nnyingi gy'osobola okubeera ng'oroolingamu chapatis zino n'obeera ng'okola layers ez'enjawulo. Nabalagako vidiyo nga nkola engeri 6 z'osobola okubeera ng'okola layered chapatis. Nja kuba nga ngibalekera mu komenti awo. Then tabula bulungi nnyo ofune thick paste. Then tandika okubeera nga okandamuko ku ddo eno eyamaze okubeera nga restinga bulungi nnyo. Otandika okubeera nga ogisalaasalamu okusinziira ku pieces gye weetaaga. Oba obadde oyagala nnene osobola okubeera ng'okola size nnene eya chapati, oba chapati nga ngazi bulungi nnyo. Era bw'oba toyagala layers, era naawe osiiwa ddembe okubeera nga tokola za layers. Dustingako n'eŋŋano nga bw'oroolinga. Kye kino kye nakugambye nti ddo yeetaaga okubeera ng'eri soft bulungi because oba oyina eŋŋano eyo endala ey'okuadingako, naddala wano nga tuli mu kuroolinga. So singa ddo watuuse okubeera nga ogimaliriza okugikanda ate neeba ng'eri hard ate ng'okyalina okuba nga ne wano oyongerako eŋŋano, kiba kitegeeza end result ogenda kufuna chapati ng'eri a bit hard. Singa empewo egiyitamuko akatono eba egenda kubeera nga etandika okukalambalako. So tandika okubeera ng'osiigako eno mixture gye twakoze because yeyamba okubeera nga layers zifoomingibwa, ogyetoloozeko bulungi nnyo. Then kati wano oli oba wa ddembe okubeera ng'okolamu oba ng'ofoldinga okusinziira ku methods ziri ze nabalaga n'okozesa gwe gy'oba weetaaze. Nakozesa square, so yeno engeri gye nazifoldinzeemu. Osobola okukola eno oba n'obeera nga okozesa ziri methods endala. Kusaba atanaba kubeera ng'osubscribinga ku channel yange obeere ng'osubscribinga, likinga video and leave a comment below. Let me know what you think about my recipes in the comment section. Twerabira kubeera ng'onyiga kade, kubeera ng'otaninga on notifications zo, obeere notified bwemba nga postinze video empya. Buli w'onyiga kade twerabira kubeera ng'onyigako all notifications, obeere nga notifications za video zange zonna ozifuna. Buli gy'omala chapati okubeera ng'oroolinga out bulungi nnyo, giteeke ku tray ng'odustinzeeko eŋŋano. Obeere ng'ogibikako ne kitchen towel. Kino kikuyamba okubeera nti teyitamu mpewo kuba bye bimu ku bintu ebireetera chapati okubeera ng'ekaluba. Giroolinge but making sure nti togiroolinga kubeera ng'esigala so thin nga teriiko nnyama, kuba ne kino nakyo kisobola okubeera nga kireetera layers okuba nga tebukyalabika, like n'otuuka chapati okubeera ng'ogiggyayo gwe intended okubeera ng'okola layered chapatis nga tezikyalimu layers because okamaking the so thin. Then funa pan yo ogiteekeko ekyamuke ku medium heat. Then weba emaze okukyamuka gattako chapati. Tugenda kubeera nga tugifumba ku muliro oguli medium, ogiflipping to the other side. Chapati bwe tuba tugifumba omakinga sure nti oginyiga eno at the end. Ejjiiko emu ku bbiri eza butto ziba zisobola okubeera nga zimala okusiika chapati. Oginyiga eno at the end esobole okubeera nga ejja, lwa nsonga bw'oba oli mu kugiroolinga eno ye side ewasigala ennyama ennene. So makinga sure nti eno pressingayo nnyo ennyama ennene eba esigadde eno ku sides, omakinga sure nti eyidde bulungi nnyo before nga chapati tonaba kubeera nga ogiggyako. Then oluvannyuma omakinga sure nti oyina entamu already eri ready nga otaddemu kitchen towel munda, n'obeera nga chapati olugiggyamu wano ogikiipinga mu kifo ekiri warm bulungi nnyo ng'ogibiseeko osobole okubeera nga ofuna
hiiti eyo yonna yonna agivaamu abeera nga akola muli munda engeri y'amazzi ekiyamba okubeera nga chapati zino zisigala nga zikyali soft bulungi nnyo n'otuuka okubeera nga zonna oziggyayo nga ziri soft bulungi nnyo. Kino kikole ogende mu maaso. Oba osobola okubeera ng'okozesa akaveera n'obeera ng'oziteerekamu n'osibako, nakyo kino kiyinza okubeera nga kiyamba okubeera nga chapati zino zisigala ziri soft bulungi nnyo nga bw'ozeetaaga. Mu ngeri bw'eti chapati omaliriza okubeera nga ogisiika n'emaliriza okubeera ng'ewola, osobola okugikwata n'obeera ng'ogiteeka mu kakonteyina n'ogiteeka mu ffumbiro ewantu wonna, esobola okubeera ng'emalawo ennaku 3 ku 4. But singa oba osazeewo okubeera ng'ozifreezinga zisobolera ddala okumala weeks nga 2 nnamba because kasita ziwola n'ozitwala n'ozifreezinga bulungi nnyo oba ng'ozitadde mu kakonteyina, oggyayo bujja ng'ogiwoomingaku katono ng'olya. So yeno engeri gye nazisaavinzeemu. I hope you like the video. Zabadde so soft, zabadde so yummy. N'oluvannyuma lw'ennaku 4 nnamba chapati zino zaabadde zikyagonda. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe. Mbasaamu checking out my other recipes. Zino zonna nva zosobola okubeera ng'oliira ku chapati ezo. Until next time.